Allah asimye kwa wadega lukusimisa. Nero vanyuma lukusima kwa Allah. Subhanallah. Vanyuma lukusima kwa Allah. Togenda kutika yekyama. Muganda wanga mpuliza na mwanginaze. Abantu bangi batuba Allah emyezi tekubadde gwa Ramadan gibadde emyezi emirayo okutali kuno gwa Ramadan babadde bali kubakaaba nnaabwe ng'okimanyi omukyala gw'odeddereza mufumbo wallahi ayinayo n'abaana ne bbaawe oluusi ku mukolo gwa bbaawe waliko n'ogenda n'obawerekera ne ku ssente wasonda nga bakuŋŋaanya sente ogenda okola omukolo oli ku mukambu n'omudeddereze omulemeddeko mu Ramadan ogenda kirindako Ramadan kati ewedde. Kiki ky'obadde ogamba Allah nti Allahumma innaka afuun ay Allah oli musonyi tuhibu lafwa oyagala abeenenya nga badda gy'oli obasonyi faafa anni kusaba omusonyi obadde omugamba kusonyiwaki zakatambika emabega mu by'obadde okola nga Ramadan tennatuuka. Mungu omwenenyereza omwezi mulamu gwa Ramadan. Mungu mweteefuteefu era ayaniriza abo abeenenya okusonyiwa. Allah mtefute mtefute fo kusonyiwa kabeka singa nyero kubanga ya kusonyiye togenda kutayo echo chiri wakati wone Allah techiri wakati wone imam wa wano techiri wakati wone na mkuru wa twale techiri wakati wone disikadhi techiri wakati wone mufti techiri wakati wone bantu obena nabo chiri wakati wo hadha wa'di yondagano bainaka wa bain Allah. Ili wakati wana Allah. Mwaya gala jituki lize. Wanga kubobi gandhi Mungu. Ni Allah gamba teweda bila. Allah gamba billahi mina shaitani rajim. Inna lalina amanu. Mazima bakiriza. Thumma kafaru. Vanyuma libanu nebonuna. Thumma amanu. Vanyuma nade mrabbalinda. Wizo gamba jika. Nenu ya mambani yengi nende mwetu. Kati chini. Kamere kanyonone kuko mwezi mungu. Ekisera chyo. Natu kamera mambani yili. Nene nyo rwende nyo basi chata yu. Bamekabe tu atamu ndikana kwa Ramadhani nga tupajima zimu. Bamekabe ala angiri Ramadhani nga bagira angiri nga mwezi kitimwe wali. Kabaye chatu siba mwale tupasa kwa ndepu siba. Tepasa kwa kujitu kujisiba. Omanyotia nga Ramadhani inatake na kusanga huo yoli mlamu. Abe mtibwa. Msaba tukirize. Tuleme kubera mwabo Allah baga inna ladhina amanu. Mazima mwabakiriza Allah ni mukora byayagala ni mugonda thumma kafaru ni musebira.